bakbuloka be motoka emyaka 20 yagajja maso kati bali bagenda kusomera ku mmandi basikali na bagenda kusomera ku mmandi emyaka 15 yagajja ababoda betugenda okulizaayo tubazeeyo ku mmande yamanyi Allah kati bwe bakula yate kuluna najemu ababoda bakbuloka be moruka najamba dokita bali bayagadde ajemba metroni bakuu kwa sikali kondakta deriva wa taxi okuja kukwe mwana nchibali wa Kenya otherwise miaka 20 agajja maso abali kole mili mwenye nye ulo katipe tukendo kuza kumasumiru kumandi baze yu mbuli yu ya gara mateke koko chingi tewali kuziwe niyo mtima wogandi wogandi kwa aniono kala gomanyi kasara pressure walahi goli koto mumanyi ninyo kwa kuliko ngatamanyi ama kumanya yandi li deka nyama na hata tunga na kuwe lila masikini bali anga ntule chana chisume kumbe tuliku tuliku broka wa moroka agenda goa gana na ba ya mani Allah buwate gekerebi tuondebie tumleke mzei karungi njini wano sakala kanti ya inadiguli sato atewe kangamba kwezi baba wakuwa nisa ya atumi biwandi iku ya mune mpapura zotu lawa na kuomri nga kwetu ina msakunga ni nebi yombi sana kumezi kati ya Allah ya mani wabitege kakule mbele kwanga ni usi ya alisinga ya uivu ne mutabani wendoza si dokita si ingini ya si ne wabaye kwero uli lida daranga si ya mgezi inge ya lawe ya saka la bingi ingi lila kuwa binzo kutule mwakutegera chibibi ya chobichifu nebugu mweriwe lako haja tinageno chiku watakuata ngacho na chitu ya nye achita ulira mazi ganyogo gamuru ungi na chinyikamu mazi ni chisoka chukube milanga miiti nivaonga ya wakachinyikamu waite banga chiseka ngebugu mwelichiwe deko mtozo wabanga kunyiseko mazo gumikilizanga babata kunyise mazi gabupangisa gumikiliza babata kunyise mazi gabuavu gumikiliza ye mleziu tukilize Allah ngo mlezi wafe deka kwera likile biunuli ancha chini tena cha mwamieze esatu tachimanyi na mataje mungadia bomba msazewe chiwa mkaru chugwe chilize echukuru ntichagala chai kiliza Allah ya manyi banange ya manyi kale ya manyi wallahi ni wali waganyo kumanya toli manya tokula kichala soka kutele chigambo banji ati habari monsamvu nga siba kuhuwa babo nga bo Allah ya watonda vahisima Allah ya wateka teka babo gwedirisa Allah ya wateka teka babo Huseini Allahu Akbar nga nabo mlimgo waino mkulu mkutonde wabwe wona bachala nsamvu waino mlimo mnene gwe nga nabo mlimgo waino mkulu bo ila ila aja tatagena kuyonja wa msula tagena kufumba ngo mlimo mkulu gwaina zaidi okutonde bulimu ulala tabine muja okutonde bulimu ulala tabine mumurondo simanyi simanyi mukama na yamba nsavu nga dana nombiri kwa kweta agansavu nga nombiri kutegeza nsavu abantu baina sente kati ninga inu mchalo ongu ya kiliza nti mwansika netuande rengo ya jiyamanyi buli kumajaka nti nizi nso nyewe vangu yonobi manyi nangi simanyi chantu ukako ingira bali mabali ingira obubenje bufuso obubenje bwacho Allah kwasazewe eri abaddu abatwale nga muntu alaje asazewo kubawa abaddu be yabetondera sigala ngo mutendereza gwe Allah gwacha alisengo limulamu betwata ndi Ramadhani nkaka sabulunyi buli runaku la Ramadhani bwa dwabanga ko kuzika kusamu 8 ne 10 buli runaku era banja abaji tandika Ramadhan tebaji mara akonga fe ulamu ocha buyina nga basema na tebaliyo ulamu ocha buyina nga bye mukeno ya Ramadhan Yesu senga tali munsi seka mtambala la musasire na bonno okutwaliza mutsabala abadire mu byonna ebyabasobako wallahi bino tubyogera lwa leero enkya gwego tugenda okusaba la kusasire ngana fetu muwe kudua gundi ya kora atia ya katuge ndako Allahu Akbar
kozesa akakisa kubula mwambuliriza buli kyo ino kolo kikole nga akakisa kukacha aliwo esawe nakagwao munsi tukosezezo obukisa ya minundi mingi afumya akakisa nakulembera ku revenue nebajimu omwaka mulamba emyaka ebiri tasobola kudamu kwavuwala era bwetumusanga atambuza bigere mupangisa abaana be babakuba fizi tumubuuza ki kiki ekyamuli ku mutwe funa otya akakisa ako noddamu noyavuwala byonna oba oliawo obukisa tewaliiwo mubutonde bwa muntu kakisa kenkana bulamu wallahi ye determinant obulamu yenna akyabuyina kyekikutula goye ku kuyingira kwejjana oba omuliro gwe munsokolerera ki bw'osirikirira gwe ng'omu era oyagala muki era ngaani okolerera ki ngaani yakikolerera munsi oyagala muki era ngaani gwe gw'olaba nga bwe yakifuna gwe weegomba akwaddeyo omukisa allah ku nsi ye oyingira ejjana allah akwaddeyo omukisa oyingira ejjana na byonna bikwetagisa okugiyingira wallahi abikunnyonnyodde kati nga lwaki oyingira omuliro oli owa revenue afunye akakisa nagikulemberera emyaka ebiri tukakasa nti okugjako nga aliko ekikyamu tasobola kuddamu kuba mwavu gwe allah munsi akuwangaza emyaka ebiri ku kakisa kakwaddako okuyingira ejjana nga lwaki oyingira omuliro mutenderezenga omutonzi wo tumutenderezenga omutonzi waffe lutendereza lwakumwebaza baseka tebaliwo fe allah atwaddeyo omukisa bagagga tebaliwo fe allah atwaddeyo omukisa kitaawo taliwo gwe allah akwaddeyo omukisa maama otali mu nsi gwe allah akyakwaddeyo omukisa wallahi wetwogerera bino kulwokutanuluno sawa zolekera omusanvu ebula eddakiika 15 abagenda okuziika nga bagenda kuziika ku 8 mayi nti bali kuki tukkanye nawe nti balabika banaaza n'abasima bamaliriza nabo mu kibuga balimu batuuse erukaya fe tuli mu jjuma nga mayiti eri mu kkubo yo bagituusiza dda oba bagitutte mu n'okunaaza kuwedde buli twogera kufa ampuliriza tekitwala nga kizibu okufa si kizibu okufa wallahi bwenkanya bwa allah yakiteekateeka nga nteekateeka nga si kizibu tosaana kubulwa tulo tosaana kulemwa kuluya lwakufa kubanga bwona okitwala ngaekizibu bwe tunakiyita ekizibu ndooza eba nsonga gyosobola okulwanyisa ekizibu n'okivuunuka okufa si kizibu tojja kirwanyisa okivuunuke wetegeke twetegeke wallahi abeetegekedde okufa olunaku allah lwamujjuludde yeba entandikwa y'essanyu lye eritagenda kkoma eryolubeerera abakugayaaliridde ngaffe wallahi miranga na biwoobe mulimu owulira buli lwebogera kufa weesika kabira emirimu gyo toyina tekitegeeza tewetegese yensonga lwaki otya otherwise omusiraamu asalidde emyaka gyoyina nga kurani agisomedde emyaka gyoyina nga asaddakidde emyaka gyoyina nga asibidde emyaka gyoyina nga yeekuumye nnyo kyebayita tawhidi okukkiririza mu bwomu bw'omutonzi mu bwomu bwa allah bwebogera kufa si kizibu ki lwaki kifuuka ekizibu nga lyekkubo lyokka limu mwogenda okusinkanira omutonzi wo gweayinza okutwala okusinkana omugagga ngaekizibu kyo ofunyewo akakisa akasinkana omukulembeze w'eggwanga ng'osula tewebasa wafunye ekizibu kyakusinkana omukulembeze wa ggwanga oli mulwadde kati fe tulinawo omukisa gwa kusinkana mutonzi waffe si kizibu ye mugagga asinga abagagga bonna sagala nakusinga kusinga ye mugagga w'abagagga bonna atwaddeyo omukisa gwa bulamu allah nkwegayiridde gwekosenga gukyaliwo bwe baziinanga ozibiriranga kasitoma nonga nti omanyi kasitoma nja kkuguza tewali buzibu ye kammala okusaana mu lulimi lulungi ebyo ebyo biraba by'omugamba byebagenda okukogerako ng'ofudde sajja abadde munyovu mu swalanze lye wanu yandekera sente ku mmeeza nga nti ali amala kusaala mugambe nti kasitoma nja kkuguza naye baaziini okereko mu masigidi badwalla kisoboka ne baziina dhuhuri n'olekayo eddakiika z'okkumi ng'okakisa nti tusaala 7:15 gwe n'ojja 7:5 eddakiika z'okkumi ezo nga zakusalira akannya eza sunna 2 n'otola salamu n'osala nalala 2 n'otendereza ku allah wo ng'otuddeawo ng'otuddeawo gwe oli mutenderereza mu kabbuli
bigani de kudunia bili yangu ina mukabuli bigani yenga toina wakuruma bili yangu ina mudualiro bigani yenga weta ya bili yangu ina mukomera bigani yenga tegera bulungi bili yangu wali butabika bigani yenga bili chungo jina bili yangu wali olemade tumtendeleze Allah achasa zeofe abalamu tubere balamu atukama musura tulmulku aye soka wetiba ya kubiri Allah kati huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ye yateka teka Allah kufa kwa buli yenafa walhayata nateke kubula mbaba siga denga balamu msongachi liyabluwakum ayyukum ahsanu amala kugesamu abasiga dabalamu ania nebuli ya nukufa kwa chitawe narongo semiri mgejia gendo kwa njuli la Allah bane tulongo senga kakisa kachari wubula mkakisa oliesi nima nga mchisera mchana unabana ningana bali miranga nga gualahi ulimusanyo obadochi manyiti mwuramu mwubone robula gancho mtu afude bulungi afali kaka mwenye ruachi kasanyo liafidemu elivawa omuntu yeteke kedoku fanga wanga neti ya kutuwa nangachi zibuche na manyante chitufu nebo na kutuwa nangachi zibu sija kuchivu unuka na wanga nangachi gamba kufayi yeteke kira chete gekele Allah tupant ina ladhina kalu rabbuna Allah haba wanga lina monsinge nzikiriza yago eva gamba nchomlezu wa feye Allah yentegera yawe yendaba yawe yempangara yawe kanji kujukiza nga kwenye njukiza banango mlezu wa fena ye Allah deyo kafumitilizeko okulera chechi gwebalera abazi towachi eliamulera alera azito wacheri gwalera kati echo chikuwechi focho gwete kama chifo cha kulerwa obodduke yo okusinza kubyona obozudde banji suratul fatiha tulichome mirundi mingi alhamdulillahi rabbil alamin asano kutendwa ngolutendwa lwa kumwebaza ye mutonzi wa feyeka ngensonga sema songa ye rabbil alamin ye mlezi wa bitonde byonna aye ye juki zanze nawe tuina tuleda talira fefeka ebitonde byonna ya bileda ebanga lyonna lera yategerera gwalera kirizo mutonzi wa kutegerere boba omukiriza ngo mlezi wo bulirogeza ko kuwaganya obitegerere kivona bitulumye mitwe nolozo msajja aruddeko nga arudde kuki gwaga nti omutonzi takimanyi naye ne masoko ge yamuleta aruddeko noza tuludde mbwafu omuntu oba liva mupangisa ebbanga lyonna lera yategerera gwalira kati dayo wetu ze netuze tukirize Allah tutegerere buli kyolaba kigenda maaso mu nsi yonna yentegeka ye yengo mulezi waffe ku bitonde bye buli kyolaba kigenda maaso mbulamuubwo yentegeka ye ku kitonde kyeggwe yakulera okujjako nga wekubye mutochi nti ekituufu tuyinawe bitatambula bulungi wakati wange naye ndi munafu mu kusaala ndi munafu mu kuwaayo Qur'ani ndi mugayava atogerekekako n'ebiri mu layini eyo jangu nga wetereza wennaali mu bulamu obukaluba ng'ojja wetereza ku nkolaganayo n'omutonzi wo ebisigadde bireke nga bwabisazeewo inna alladhina qalu rabbuna Allah aba wangalira mu nsinga ezikiriza yabwe ku ntobo y'emitima gyabwe bakkiriza nti omulezi waffe ye Allah ne bakkiriza nti balerwa bulerwa tunyikize waawo olerwa bulerwa tulerwa bulerwa ekifaananyi ekiri okumpi mpicya gwe ne mukyalawo n'omwana womwamyezi ena gwe ne mukyalawo n'omwana womwamyezi ena omwana yababulira kyekyayagala tekisoboka era tukusanga omwana ajja kyamubuuza nti obanku naze simanyi kyogamba ajja kyabake kikyama kwata mwana naze gwomanyidiri wakumi omu naze n'omanya katikati bugumulizi oba matanko bungi ki gwetumusanga mubuzo yajja kyabayitaga kutabuti kwata omwana muwamad gwesanyize tumanyi matagenywa kati ebbanga lyonna lera yategerera gwalera tamwebuuzaako omutonzi wammwe tajja beebuuzaako kukyasazeewo okukola ng'omulezi wammwe kibebi ekyo bwe kifuna ebbugumu eriwerako ajja ti n'agenda okikwatakwata nga kyonna kituuyanye akitabulira amazzi ganyogoga bulungi nakinyika mu mazzi nekisooka kikuba emiranga miyitirivaawo nga yawakatinyikamu waita ebbanga kiseka ng'ebbugumu likiweddeko mutonzi obwo abanga kunyiseeko mu mazzi ogumiikirizanga
Baba chakunyise mazi gabu pangisa gumikize. Baba chakunyise mazi gabu gawavu gumikize. Ye mleziu. Tukirize Allah ngo mlezi wa fe. Deka kwera likile vionuli anja. Chini tena temo mieze esatu techimanyi na mataje mungadigia. Bamba msaze uchiwa mkaru chugwe chirize. Echukuru ntichagala chai. Kiriza Allah ya manyi. Bananga ya manyi. Kale ya manyi. Wallahi ni wali waganyo kumanya toli manya. Aye msura tulbakara antiro jyo gerako. Enkolera nyo. Ya bibiri kumina mukaga. Allah tukati kutiba alaikum al-itaru. Ya yao gira kubali ya wali wambrambo ichitiba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kasa muali kituwa kwa lutaru. Wahua kuruhu lakum. Echu Allah chikoza chumanyi timuchitamu. Wabla msana mmanye tuwa asa antakrahu shai'a. Musu mwala kutamu echintu. Wahua khayru lakum. Nga maso gomlezu wa mwe. Yengo mlezu wa mwe. Gomuta tegeranda eche echimu. Nga techirunji jemuni. Ndina wa asa antuhibu shaita. Bamusura kuyaya angine nyechi intuno kuchagale nyo. Wahua sharulakum. Nga kuntekeka yomulezi wa mwesechi roji jemuli. Chivi. Kati nyambawo juzewo buli chola wa. Asa antakurahu shaita. Musura kutamu umuntu kubaru deko. Wahua khayrulakum. Gechitufi ya chale umuruji jemuli. Wa asa antuhibu shaita. Nga musura kuagale nyo umuntu. Nga mrabangu umuruji jemuli. Wahua sharulakum. Gechitufi kandama umuruji. Wallahu ya'lam ebanga lina Allah manyi wa antum la ta'lamun ebanga lina mwete mumanyi soro kutamu bupangisa wallahi nga bagulunji joli no yagala nnyo zimba makaga go yagala kwa land road nga tebuna ba mukalunji joli soro kwagala nnyo mwana soro kutamu nnyo bugumba nga bakuchale bulunji je muli ne mwagala nnyo mwana wallahi nga tanda ba mulunji je muli soro kwagala mmoto kanga tenda ba nnyo joli. Nota mwenye kutamze vigine, nga kwa kulungi joli. Teka we nsonga zona wa mbura muwa. Choya ya nila techina wa chilungi joli. Ye nsonga wa chita nachikuwa Allah. Tachikumye kuwa nchi tachina. Tarunde kwa kwa Allah mwere meridi. Toni mwafu kwa Allah ya vwadano ya vyakwa tabiina nida. Bionabi ina vyoweta agana. Tanabi kuwa kubata nabi ya mwaka runji joli. Babidi ba mwaka runji. Wallahi Allah agenda bikuwa. Babidi tabimu Allah tajabikuwa iladana. Uluwa kuwa gara. Uluwa kuwa gara. Mzada ino mwana ya wapiwanu. Asumina kubirari ya wafevu ais. Asura nawe runganze. Mwana wapiwanu pitu nagatata mguliraya kagari ngendeleko kusomero. Mzada ategera. Wajitu guliro mwana wapiwanu pitu wakagari. Kubugari wewe waise, ne boda boda, ne motoka. Ye chava ya gana, nenge chitufu chirindi. Chavulawe nyujari. Biata natuwa Allah, bichari biavulawe jetuli. Aizo utabituwe la dara kubabi ya mutawana jetuli. Inaladhina kalu rabbuna Allah. Aba wangali na musinga waka kisatu mlezi wa feyi Allah. Nibatera likirida, nsonga yona kubaba ino mlezi wawe. Omwana opi wanu. Duna kuruwa kutano, kumande vada kumasumiru. Akana kuka pitu jie kalimbo, kaline chizi mchamani, takamani wafizi nalavika. Tebika kuwa takota hata ya manye. Manye zebi tabi tabiari, nye, sime uli chintu cha beri. Manye sukari na hivyo msera. Gwavana manyumize sukari, maa kana kabuza kabuza, mama waliwa sabuni. Oba wate wali bakabuli de chikati kakolezi. Chitagala kumanye. Uwanga ila musinga tuyagala kumanya. Luwachi wali wa manyi. Ani mutonzuo. Luwachi ya mlezuo. Ebanga yonarelea ya tegerela gwarela. Tukiriza la tutegerele. Thumastakamu. Niba wanga ila kumusinga chizibu chawe. Chiseo kate chisemba yo. Dini. Mkona gana ya kuna mutonzu wawe. Kur'ani. Kur'ani yeyo. Mundeka njo gereko. Ngana. Luwachi manyi kusuma Kur'ani. Kumiaka juu. Nozi yonu nakungatoji tumudemu. Nozi miaka satu mmuka. Wogena mwana. Toma ni kusoma Kur'an. Ya kulema. Kakali wali tuka maso kwa mtozi munganti ya ha. Tinalimu hili bimuru njiza na liburoka wa moto. Kani hiyo Kur'an ya gana. Gagati hati ingiri janeli yasi. Fatumo limutufu gena mjana. Wanje wanyeko wallahi Qur'an yetu jisogola bal Qur'an yabadochi manyi tibubako kuveli omutonzuwa wanwani afirwa chitawe nganze ne wabgezawo bawosenga wakwera ati juma
nasigaze baruwa yu cha uye ya mpandi kila kumurungina wako baruwa yu mutabani wange juma nyizo uta wona senga unakwira nti nyine baruwa yeyo ojino na wicheja kanugano kutoka kubaruwa yu muruzungu toru manyi gobi ita ita mno vile kao eluno nyamu nama nyuruzunga jowa mpitila itina mutata yafangu ngambaji Qur'ani bubaka kuveri mutonzi wafe Qur'ani message bubaka kuveri mutonzi wafe owebei owomweda tamaji bazaddebo changu ye yangui wano wano wetuli nofuna message kusimu ngeva wa saba sajja ngeganti Haruna jebaliko Haruna galiwami jebali nze saba sajja jitambula jitia ukeno kujira kusimu ngakuboi Haruna galiwangu ziki buli jamani message ni kusanga kati mujume kitufu onyigiriza no ka scrolling ampula ampula ola besaba sajja angamba chi twandifunye ya kadda katunula mu message mu bubaka overi omutonzi wafe buliwa Qur'ani Qur'ani banange nsobi nsobi nene okuzibyo runaku ngatutunude ko mu Qur'ani Mumutunda mamoroka kalungi motors. Abakule moroka mpya nga dala mpya bajiwerekereza ake kitabe kinyonyole nkozesa. Beba TV nga mpya naye werekereze bwake kitabu nga chikubulira TV oji kwatotya. Beba simu nga mpya naye bake kitabo. Nenyini dunia yajiwerereza ake kitabu kita Qur'an. Oina kutunula muli bakunyonyole mpangala. Hatife chirote twachitunula mufe moroka dunia twavuze mvugi. Ya nize no fetwa ye mu petro leke tutabwa ben tude tutule mu kitabu ekyo kituhuri le tuina kuangala tutya munsi nyini nsi ya liwandiki deke kitabu nga nyini muruka bani wererekereza ke kitabu onapse ruzibanga ha nokola ne yanga tumanyi kusoma Qur'an kuba seka bali won Allah tuli mugamba tukia no tobanyo no zimba makago nga tutuli kusikoyiga kusoma Qur'an Watu manyo watanika na kamoro kakamomu suuzi Kati wali mumoro kakumi Ngatu manyo kusuma Qur'an Dekalika nawe Wallahi Obramu tebu genda tuangu ira Obramu tebu genda tuangu ira Ngate tutunude mchitabu cha nyini nsi Atugamba tuangale tutia munsi Bali bali Abata hatu wala kufanga chizibu Nibali tekika buwete gesi Mukasera ko kufa kwa Allah tatanazzalu alaimul malaika Allah watumira zimalaika azibyo mumwa ntuno sibanonya nonye aliko chiiritira akasera kaliko chiiritira Allah mutumira zimalaika noba kabuno wa manga Allah takhafu deka kufuna kutieno jozete wali buzibu wachete gekira walabuka wala tahzanu ateto na kuwala byabugaga byolese munsi eno byozemu atete bimanyi bibi wa abishiru bil janna maulira matongole betukwe tikide tukusanyusa na jana allati kuntum tuadun bulijojo zengola ganyisi daradaro mulwadde nga mulwadde nnyo nafuno obubaka obwo nga malaika zezimugambye zityo tumunonyeza omusawa mujjanja baona inzo kukiriza nga bamaze okunyonyola ebyo gwezo bagandi mufuno omusawa nzijanja batuleke tufe ekyokufa si kizibu betegekera kyetegekere Nsaba ngo chitiba tuwa kwe tegeka Allo nakulu wali tuja mwusalu tufuli le ntandi kwa yesanyo Atejo lubelela Chitono nyo kuhimiliza wa swalezi Tano Allo wazi wa lezo tano Zikuwele zekeza sunna Sunna nga tona sala dhuli ya kaziri nya Nabi ya tugamba sallallahu alayhi wa sallam Kuswaleza sunna murunako Ntiman sallallahu fidi yaumu Amuntu ya na murunako wa sala sunna zino Itnatai asara rakatan Iraka ziri kumina bini Bunya lahu baitu nifijana Allah mzimile chizime mujana Muraka kuminezi Iraka bini gatuna sala subuhi Nachoka tuchimili dekecho Tosala anga subuhi Iraka bini bubili za subuhi Usoka anga kusali rakezi Usoka anga iraka bini za sunna Noliyoko sala subuhi Usoka anga iraka bini za sunna Noliyoko sala subuhi Mkwega yide Ezera kanabiniwa yabanga musafari Sallallahu alayhi wa sallama Yareka anga sunna zona Ezera kabinga tanga sala subuhi Tiyazireka anga kosimu safari Singa talimurugenu
katira kabiri nga tona sala subuhi era kanyanga tona sala dhuhuri era kabiri nga dhuhuri yewedde dhuhuri yikera kamukaga eina nyanga tena babiri ngewedde leta zieza subuhi mbili zera kamunana magari biaine na kabiri ngewedde zo kumi isha era kabiri ngewedde zo kumi nezi chizimbo chimaze mudiana kati cheta gisaji badu wala nga wacho ingira diana tubi ogera binulia ngati uwa ye yatuka yoyo chitufu situ kangayo na yeti serango chari murubuto baba kunyo nyola bidi munsenu jodja walito jambikis yeti serango chari murubuto baba kuba wa kunyo nyola tienu jodje siwa jita Uganda nyoko yenaka njako rahma chitawe yegali wango zaidi eno jodje njube yaka jodja bidi moku nava jodja bidi moku luara walito jambikiliza wabutawe kiliza mungo chari murubuto wali gana kuwa bitufu wallahi obulamu tebukoma kufa yateka teka Allah saiko yobulamu bwonna ngomu gate gwabo obulamu bwina stage ezinya stage yorubuto obulamu tocha jukira byaliyo yadde byaliyo bweyatujayo Allah natutaka tuku stage tuli kuyakubi bwofa Allah bakutute ku stage ya kusatu je batuzika tugenda kuva tuolekere stage yokunu kiri yoliyo kubikirizo bobigana just twetaka kutendeleza nyo Allah chatwa de musagubulamu osikirira wabuze ntina ye bwe mbanja kanyiza birthday yange ya miaka na munana nsubira ye miaka mirala na munana gobando chimanyi tibuli aina birthday na death day kujja ko ngatafunyi kibizi buli aina birthday aina death day buli lotunanga ku date of birth yo biroweza ku date of death yo walai mbobi gata biombi noroza kubathi deyo lunakule wazarwa noru gata kulunakule olizikwa weka anga kechito jisazi kati bohoja kanya bathi de mutese tesi kech noroza kudethi de keche veche asali sayo wadala esawa ina monsimu oli atetulimu mugenzi munani obulamu kakisa tukwate mwevi anguwa kwata musente zongo chaina wakakisa kazi kwatako wallahi kaboda kagenda kutomero gweri echigwe kitogenda kuddamu abagenda kusoka ko bagenda kujjamu ezili mwaleti zili side one ne zili side yeno bali okeba kutwali mudwali nganaje tumwati haji bwatomedwa tazemu asoka kutegulula byapa asoka kutegulula bwato kutemu bibyo bagenda kutegulula abaye asola sere mumugenzi azimutwalira ku muzikiti wabaye eti yazetu aliyoferwa kituzimutwali twandi kuteko musonga akakisa kachaliko nakuzoma ziri 5 mwezi gwa Shawwal guba gwa 10 Ramadhani guba gwa 9 abatandikide ku 6 kyo wale basibona ku rwabero hakuna 6 tizogenda zitandika tuino mwezi gumo kurona mwena kumukaga eyaliamu soko liwe Ramadhani yejule kati ojigobereze kena kwenda la mukaga wallahi eyajizo kubelera Ramadhani yesemba yo bweteba yange seka mtambala la mtu sasire mwogera ko kubaye musomesa wange yali mukwano gwange Ramadhani yewedde weekend yaye yasemba yo yategeka darusu waliye ku muziki tigweru kuli nalyo mukube yayita nasomesa waya kumbe msajja twali Ramadhani ye muziko bulamwe bwe twafurumira Ramadhani eno ngaye muziko bulamwe toyina ira Ramadhani da kisoboka bulonye bwato sibi nakwezo mukanga enna kumukanga ngo sibyo mwezi mulamba kati omukaga guganira kuki gwabomba bwizo kuganti goli muyaye fituli bayaye wa mayahe bera muyaye mufu sobro kubira muyaye masoko mtonzo oli wakabi tewali buzibu oli wakabi mufe ne masoko mtonzi oli wakabi oli selebu eno mufa abantu ne masoko mtonzi oli selebu nedda oli president oluddeko ne masoko mtonzi wero oli president gwe gobirowoza gwe first son ne masoko mtonzi wakoloza jebili ebyo muli mu first family goloza ne masoko mtonzi yajyo jebili twandiko siza kakisa kobra tutereze byetakisa okutereza toli rasta masuka Allah toli mugagga masuka Allah
kati masuka Allah kwa mugaga mbo inache chichunga si cha Allah we gate gate ne gate gate tujuze Ramadhani abaliamu na kumkaga na zote zikobelezeko nabi atugamba sallallahu alaihi wasallam timan swama ya Ramadhani mtu ndaba sibo mwezi wa Ramadhani na kujuza burundi thumma atba'uhu sitt min shawwal na kubeleza kenna kumkaga mwezi ogudda ko gwa shawwal mumasuka Allah agenda kusanga empera za mwaka gwe mulio olabo oyagala za mwezi gumwe byo mwaka bakuleke echo solo kyogera Ramadhani yedu sego ge mazima wallahi twa jitandikira mbere ya linga ya kusaga wali wa mukaga watandika kusanda wali wa mukaga kati na idi ya wedi Allahu akbar katono kano ntero kadingana spidi Ramadhani kwedukide ye spidi kwedukiro genda mukabuli Ramadhani ya kwega tako kwega siya kusanga godu kwa yole kira kabuli yu ne kwega tako ne dukiro mwezo unechikule kamu ya chivudemu kuhidi guwa chisigademu Ramadhani ne yangu ye siyo ka mwangu ye na yo tuangu ye na yo Ramadhani wawuzikira ule swaraya ili yo ya wende wawuzikira ule swaraya mufu ye ibudai swaraya yo mufu fetugena kukusali ya tetukuina kwa uzimu la ilaha illallah musuka zo satu na marasiko musuka zo satu no butamanya kusoma Qur'ani huo musuka zo satu tukufumya makago ne tuangala munsinga tozimbye mu muzikiti gugwo gugwo techisobokeje muzikiti twesonde ngabwe songs ilalla sasire muganda afrika bungi Allah murungami Allah musasira Allah musasira Nachira wanga cheta gisa fokusi ibulu ku cafe chote pina send. Allah msasira Allah mutugatte kuba. Tetina chetu iza musabira. Allah mutugatte kala mutugatte kumsajja watu. Musto inachogenda kungura nga kuingira jana. Ngapo to ina losi yogenda kola kwenkana kuingira muliro. Akakso ina kabula mu. Kuingira jana obo kuingira muliro. Barakallahu li wa lakum min al-Qur'anil 'azim. ونفعني وإياكم بآياته والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير أصلي وأسلم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين بدو الله تتلزو متونز وفرتلز أبواكم ويبزا bantu bali marwali wakati mburuni akade kano murwada ali mudwali bali etemmere abo balaba bali mutakisi haji yasuze yavude yoku macha agenda munye ku cent ekizimu kyabwe si fizi ngabwe tuziyina abana batandika ku mande wallahi ekizimu kyabalwadde ngaddala murwadde kudamu kuba mulamu tenye murwadde ngaddala murwadde ali oxygen go kubaka manana kye ekizimu kyangu babana bange banadda kusomera tekisoboka wallahi yebu zarwali damu kutambula ngagwe baroza kusendeza dagala bamaze miaka mburumi baga kabane gabagwa nakogana nagwao nalike mulage miezi jali jilinge satu eneji isewo wallahi ngotuka kumsajja omukuru nge yali empale ya solo jambala mukuguru kumune kola ngasikati nge yali empale yeye nyinyi na kuluno bwaji ambarangaji amagurugo mina gaisa mukuguru kumu abangali musikati munsi Allah kolerechi utandiko kusala olusala nga dalu lwa kumwebaza utandiko kuwayo nga dalu lwayo lwa kuntu ya mutima go nga towanya imiride maso gwengoroza ku sente zange bwenandi bade nonya za bujaja bibwa kansa za ndi bade meka banonya za daganze kampe mitwale 5 goroza nabo wanonya dalu ya mitwale 5 baka minali ya mitwale 5 bantu bagenda kulongosebwa tozo wa fetu mweba zoro weba zangaluwa kontobu ya mitima ngaluli mwebi kuruwa ngeswa naye ni mwoku mweba za noku siwa kukuli mwoku mweba za ebanga yunako ze chakura ngea mundeli ali na mwumu timu kweba ze mkole ebandala wanu mpangi sa muna msaji anafutuke ngatika jumba kabila mpangi sa mkwada maka gali ntinda kamusajyo bali siriya asimba tubasa agirira
ekitufu najja kutwala mu ofiisi ebiwandiiko byonna n'abikuwa ne transfer byonna n'abikwasa oyooyo wallahi buli wakubirira essimu emisinde gy'oleeta gye nagezaga nti juma kabiri oyinamu omutwala awo ogumpe nti kati nyina giri etaano naye gyonna sina buzibu gyonna gitwale ngobamuga nti biri byeyankolera ne kino kitono allah ku byatukolera yeetaaga kwegayirira bwegayiriza okusaala ku byakolera allah byonna bw'ogattagatta gosanwa oweeyo siringi bitaano tumutendereze ng'olutendeza lwakumwebaza na buli kitegeeza eddiini tukingiremu oluyingira lwakwebaza ebikolwa byaffe wansi bibeere n'ekigendererwa kyakwebaza allah waffe tabaraka wataala ze ntunuulira omuwendo gw'abaana mu kibuga munaabaleereeta n'otunuulira omuwendo gw'abalalu abanyoddenyodde ebiragalaga nga yenna alyawo mujama obwongo obanga ne muga nti kati noono musajja wattu nnyina lwe yamuzaala bayozaayoza maama we kakulikeko mbaazadde ono nga gwe bazadde tamanyi n'azadde tamanyi naffe bwetyo bwe twazaalwa nabaffe allah bwatutegekeddwa obulamu obufaanana bwe buti gwe butunuulira abalalu abo n'abalema n'abakozi batya golowooza asaasira maama we yazaala oyo oyogereko ne maama wo gwe allah naawa maama wo okuzaala omwana nga gwe nyoko n'akwenyumirizaamu golowooza ne maama wo lyamwenyumirizaamu twebaza omutonzi waffe olwebaza olulimu ebikolwa tumutendereze nga olutendereza nga ddala lutendereza lwakumwebaza gwani omusiraamu gwani omusiraamu gwani omusiraamu kyabulabe okutegeera omuwendo gw'ekintu nga kigenze oba tokyalina kyakikolera kyabbeeyi okutegeera obbeeyi y'ekintu n'omuwendo gwakyo ng'okyakiina n'enkuuma ekyukamu kuba otegedde omuwendo wannoweewo omutwalo gwa ddoola okuteekamu newe otaddeako ebiri mutwalo gwa ddoola gwenteekateeka ebandala seerezo teziyina kwefunya byonna kano kano neba ozingazinga buzinzizinza okuba osobola okukassa mu nsawo ddoola kikumi oyinza ozizingazinga zanozo noozissa mu nsawo olw'omwendo gwazo zenkwata ebandala weesimye nnyo okuba omusiraamu nakuzika ebigambo byange tolina kyolikungula mu bulamu bwo bwonna kwenkana kuyingira jjana era allah yatugamba mu suratul hashir peji esembayo ti ya ayuha allazina amanu abange mwena bakakasa nti mwe bakkiriza ittakullaha mubeere bannaddiini ebyobuvunaanyizibwa musome qurani mumbeera yabuvunaanyizibwa musaddake nga musaddaka yabuvunaanyizibwa muyimirizengawo eswala enyimiriza yabuvunaanyizibwa baseeka ne qurani tuli bubi ogenzuka ti ate baseeka kyogedde nkimanyi goloza buli seeka asaaza talawe lwaki bagimuwe twamaze kukola magaani tuba kubanga tukyalimuyo wandiŋambiddeyo seeka omu nti seeka qurani gwe tusaaze ng'ogirabako yiyo emimba akukkiriza fomu allah yatugezesa yali atusaaza teyajja wali sheekhi ye munnamadiina yayomba omwana atwagazakyo kati lwaki wakati mubulumi nadda emimbali qurani ng'agikutta abikula bwasoma bwalabako la ilaha illallah nali omu ku baagiddukamu tugenda okkutama eraako esooka ndoza yamala eddakika nga 15 eraako kitufu nakkiriza nti allah naye alaba kye tuliko seeka tunaamwetondera enkya nenkwata engatto zange nga seeka bino mbyogera kusika kifaananyi kyokugwe seeka oli mulungi bw'okwata omuzindaalo qurani yo yaddi seeka qurani abamwata tugisomera eri mu dduwa z'abafu ne tubikkirako eyo paka te ku dduwa yamufundala seeka funayo akadde nga kakoka qurani yo gwegwegwe seeka qurani yo seeka lwejjesa qurani peji ku peji kati bwe ntugamba ku seeka ndoza ate gwe tikatukuleke yasini oli mugezi nnyo era tulina bye tukunoonyeza kiki ekikusumbuye munoonye yasini kiki ekikutawaanyiza munoonye isima gweno mubusiraamu tukunoonyeza eki bwenyumagaliba imamu taliiwo mwite zubayi allah baraga nimunjagazaki kati nze ani yabagambe abalagiridde abaana tubere sirias atugamba allah nti ya ayuha allazina amanu takullah waltanduru nafsu ma qaddamat liladin omuntu alowooze nnyo ateeseteese atya obulamu bwe obuddako ng'avudde mbuno
tugenda kuyingira ejjana ekyo kye kituufu gamba omutima gw'oŋŋamba ogwange nti tujja kuyingira ejjana kati twetaaga kubuza nti twetaagira biruwa kyekyokka teriyo ssanyu omuntu lyalifuna mu butonde bwe bwonna kwenkana kuyingira ejjana ku lunaku lw'enkomerero nga bayingidde ejjana bagiyingidde n'abayingidde omuliro bayingidde wallahi eno mubayingidde ejjana allah agenda kujjayo eyawangalira mu bulamu obubi obusembayo ng'ali mu jjana allah amugira mubuuze nti siruganda bukyanga nkutonda oli obonyeebonyeeko sinawagalaga nti sikombanga ku kye bayita nnaku sikugiwulirako sikugirabako sibiwuliranga nnaku baleete yali omugagga ddala nga yayingidde mulimu nga seruganda bukyanga nkutonda wali olozezza ku mirembe gyonna yadde akalembereza oba essanyu kati bukyanga ontonda sikombangako ku kye bayita mirembe kalembereza yadde obiwulirako tukole byonna manya kyokolerera wallahi tujja kuyingira ejjana bw'onoogikolerera mu suratu lisra aya 19 allah tugati man kana yuridu lai waman arada al akhira yenna ayagala ejjana yenna ayagala enkomerera ennungi wasaalaha sayaha n'asukiramu agikolerere olukolerera lwayo wahuwa muminun nga yakkiririza mu mutonzi we naddala mu bwomu bwe allah ati faulaika kana sayuhum mashkura abaabaabo allah yeye nyini yagenda obbebaza yenyini omutonzi waffe allah yagenda okukwatako mubugalo nga lwaki tetuyingira jjana mu suratu naziati naye walinga eggwako allah tuba nti fa amma man khafa maqama rabbihi yenna wanga alidde mu nsi ng'alowooza nnyo ku lunaku lwalidda mu maaso ga allah we wanaha nafsa ani lhawa omwoyo gwe n'agutuuzanga n'agubuliriranga n'agugambangako ku bye guyayaanira naba mwoyo gwange obutambuze bunyuma ne tuwerekereze mwoyo gwange sereza banka zinyuma tuzerekereze allah tazaagala mwoyo gwange zaala si mubi ne muntu zitamwagala wanaha nafsa ani lhawa omwoyo gwe n'agugambangako ne guva ku sigala n'agugambangako ne guva kulimba nakiriza nti nesimu gyengenda okuba ngenda kulimba kanjireke ono ankubidde simu ekituufu nkisigazeyo kigambo eki kyakumulimba sijja mumukwata wanaha nafsa ani lhawa fa ina ljannata hiya lmawa oyo agenda kuyingira ejjana mubimu kubiri beera mu jjana nga tumaliriza tusaba allah agituwe tusaba allah atugikolerera ne baganda baffe tusaba allah abatugatteko mwami kalungi nyini wano saba allah mutugatteku tuyingire naye jjana mubiribeeramu jjana mu surati yasini omu allah tugati inna ashaba aljannati lyauma fi shughulin faakihun olwo allah ayogerera mu mbeera nga twayingidde jjana gati inna ashaba aljanna abayingidde jjana olwaleero alyaum olwaleero fi shughulin bagenda kuba bize faakihun nga bali mu buli muteeko gwakibala beerira bize hum wa azwajuhum bone bakyala baabwe fi dhilaalin nga bali mubisikirizo bya miti ala laraika ku butanda obwali obuliko emifaliso obugonda yanzurun beerolera kawe okabafuuwako mujjana nkugamba eki muganda wange mujjana terikkola teri obwino teri kusuubula teri nembisinga okunyumira ebyokulya byomujjana buli kyolya kigenda mubiri tewaliwo byagenda mumanju mujjana temuli mumanju byolya byonna bikubulira mu bubulizi nefe kati olya kabasimatika nga katambula bulungi kawe omukaziwo mudakiika netundutulu lyewadde ate nolitwala emumanju waba kubayo kasenge janze sandi biridde byonna kati nebyemmanju nabyo ate tubiririddemu waba kubayo kasenge jo byonna ndibitadde ebbali noli enkoko yate kumpi yonna nogitwalayo kati mujjana ebyo teri allahu akbar nibone bwe tutalingira jjana kati nga kiki aji nga lwaki toyingira jjana hum wa azwajuhum nga tuddudde bakyala baffe ala laraika mu mbeera ya butandaalo oli katanda wakawo kakufuwako si fiizi si kiki mujjana mubinkolera teri masijidi teri kwaziina ebyokusala biri eno saalira eno kati nga ta yaziina ate atugamba tusaale kati bigendako oliwe tufiira programu yesolanga eggalawo nga tutandika jjana yaffe ejjana etandikira mu ddiri wano ngaomuntu agenda kufa ze malayika ziri ezi eggambye
watandikire sanyulie nga malaika zize zimukaka santi alhamdulillah leka kutieno joze wachimaze tewela likirina na biyabugaga vyoleseyo bilivu kasasiru habishiru biljani sanyule tukule tendiri ya janamu ni jojo ulaga nisiba omuntu asanyu kukuvira dara kuruna kuruo malaika zino nyomwe zige ndo kujanga yon atege dechitufu katika itamburumi wona kastaba atege dejaraga ni hunu takufiina mujanati ni muzikiti toke na kudamu kufuna huzu ate yaji abachale nsonga za weziko makudunia mujanati ni kula mujanati ni vampi saizi fena mita zingaa satu Allah wa miyako ya pozi nge miyaka miyaka satu mweta ne mele uomela ulichimwe chinyumira miyaka ujia pozi ingira tokula ati Allah soka kutere chigambo manji ati abali monsamvu nga siba kuhuwa babo nga bo Allah ya watonda vahisima Allah ya wateka teka babo gwedirisa Allah ya wateka teka babo usini Allahu akbar nga nabo mulimungu waino mkulu mkutonde wabwe wona bachara nsamvu waino mulimungu nene gwe nga nabo mulimungu waino mkulu bo aja tatagena kuyonja wa msula tagena kufumba ngomulimo mkulu gwaina zaidi obutonde bulimu ulala tabile muja obutonde bulimu ulala tabile mumulondo simanyi simanyi kama nayamba nsavu ngana nombiri kogweta gansavu ngana nombiri kutegeza nsavu abantu baina sente kati ninga ino mchalo ogu yakiriza nti mwesika netondere ngoya ya mmanyira buli kumajaka njinizi nsonyewe vangu yonobi mani nangi sima nchi nantubu kako bali chalidi mwebio ina ashaba na janna tili yauma fishuguli mfake hun bagenda kubabize Allah bali wawande jananga bali bize beyo mbao umerwa buli chikacha achibara humu aswaji umbane bachara wawende famili zawe ala araiki ya mdhurun nga bali kubitanda wa grubes gamie bero lina kawo kabafu wako salamun kawla mirrabbi rahim baiba wali yao hadithi Abdullah ibn Jabir mujanaya we wabado chima inti siringi ya jana arushi ya Allah siring ya arushi ya Allah katibaba wali wali mujana ngechitanga la chibu na wona dibate dilibu sanga inyini Allah ya ze salamun kawla mirrabbi rahim abatolele salamu salamu alaikum ya ahlal janna Allahu akbar nga Allah ya tola salamu nga jitolera kwa jitolera azi bivimu msalamu ya abona buli alingira jana tugenda kufuna ya kafubonga kababili juma kabila numutonzi we mnyumye mwedachi kestari mpime gejuma chichinga chala sina kati mchisache Allah ni teka teka ze bionevi hali mbula muwa genda piko meza wa mbilo uozo ya mgenu kushia ringa bulichari wa kubuli le nsonga yacho alo tule meza kumisa jimi yake jigenda mwana wachituko na jano wali kumi na nyaka dono tuzidike bulichimtu gena chinyo miyamu na mutanzi wa fe Allah akbar sidiki lina sidiki lide nga gotu dene Allah wo uzati ya sini chichi ingati Allah sina bwate tuturane tatu inaje tulaga togenda kola togenda kumonya fizi simanti ataja taliru buto na chichili wo msura tuture la Allah natuga aladhina aman abamu angalina musika wakiridiza mubomu wa mtuanzu wawe nebe walabio nebe tegezo kumuga tako watabatu mdhuriyatu mbi imani nebafanyo nyonavana wawe nebaba gobele na mbukiriza alhako nabihi mdhuriyatu Allah gena kudamaba sinka njine famili zizawe abana wetu bagaliza jana tewego makuda mkusinka na nabana wena michara wu ngakoro tutude mjana abana uba sumira wa ejjana tujijayo abana bagina kudayo kusoma tutule nabo tusharinge nabo ebikwata ku mtonzi wa fagaji bana bange sinze nze bazala buzazi nze bazala na mwe benzala tuine ya tutonda ye yasima nze mbere kita mwe na sima mu mbere abana bange ya tulabirira tewera likiriranga mu nsi muno atulabirira mugagga ya tonda amazi chetuga malangao ya teka teko kusijeni na katituche tewali uzi
yateka teke dunia eno wallahi Allah akbar huwaladhi jaala lakum al-adha dhalula famishuthi manakibiha wa kulu mirrizqin wa ilaihi nushur na teka teka muli chakuli ya mchanga wali ya matoke na katu chagali ya mchanga wali ya mchene na katu weguli abana woba gumbiba gantitevela likira abiteka teka wali basale pressure basoso wazenga bitekeza mutonzu wabwe ebisigadde bigoberere omwana omukakasa nti nkwegalidde towanga ranganga tusaala olibo tatana enkolagana yo n'omutonzi wo olibo tatana future yo tujja kuyingira jana tuza abaana bo bazibe mwenzikiriza si bino byokusoma kirala yatekateka Allah omuntu kibyalira Allah wallahi yabitekateka nawe kitabu yakuwerera amanyali ku doctor kumba ali ku broker wa moto Chatoli mtabe nkevu nyone zo wafuna kupise uwe na wazira mi Katiyo kwa broker ne mathematics Ne science First Muganda chintu Tuba kumanyina uwa handikende wano Tuba kumanyina uwa muza deo yandikuwelezi yandikuwelezi wano Labe mbro kabeze tamla ne wazigula Tuwa sokeri wallahi nga Allah manyiki atutuwala Muza demu nage sara pressure Abana abo kusoma basoma Uwoyo watoliyu Vuka ni mkwano kwa ngala musasiri Yali muna mateka Abdul Hakim Rubega Afili demu COVID juza Juma isembe na adekuwe mwemu Na likuwe mwemu jume didire semba Bwena choke dida unye na bana mateka Mbikwano jiba janga jumewe Nata bana balu gafetu baweli Atulinga mukaga Duliba ni tabasura baweli anga Rubega wali Walai anga na wagena kumana kujulu Lafetu yingileo Atendo zo kwa mwiri wa kuwele labana mwini nina kuwa wajatiwa Ya jiwa notu kwa saganyi programu yu kusuma kwa wali Katia geno kosa mchala wa wali wano Kwa te mchala ya kutude kumutwe Ageno kuwele labana kututude na iwano Kwa te wana wibakuli kumutwe Sana pressure Babulo kare motoka Emiaka makumi avi ya gajia maso katibali kubagi nda kusumiru kumani Baskari na wagi nda kusumiru kumani Emiaka kumineta na avi ya gajia Aba boda, metu kendo kuliza ayo Tuwaze yuko mande Ya manji Allah katipwe bakula ya ate kuluna Najemu aba boda, babroka we moroka Najemba dokita bari baya gade Najemba metro ni bakuu kwa skali Kondakita deriva wa taxi Okuja kukwe mwana antipani wa Kenya Adwa ize miaka makumi ya vili agadja maso Abali kule mili mwenye nja ulo katipwe Tu kendo kuliza kumasumiru kumande Baze yu, mbolilo ya grabateke koko chingi Tewali kuzivu. Niko mtima kukandi ovandi kwa aniono. Kala gomanyi. Kasara pressure walahi goli koto mumanyi. Ninyo kuya kulikonga tamanyi. Aba kumanya yandi lideka nyama na tatunga na kuwe lila masikini. Bali anga antule chana chisume kumbe tuliku. Tuliku broka wa moroka agenda goa gana na ba. Ya manyi Allah buwate gekerebi tuondebie. Tumleke. Mzee karungi nyini wano, sakala kanti ya nina diguli sato Atewe kangamba kwezi baba wakuwa nisa ya atumi biwandiku Jamune mpapula zo tulawa na kuomri Nga kwetu ina msakunga ni nebiyo mbisanga kumezi Kati ya Allah, ya manjibu wabitege kakule mbele kwanga ni usi ya alisinga yo wivu Nemutaba ni mendoza si dokita si ingini ya si Nemu habari kwero uli lida daranga Si ya mgezi ingeye lawe ya Sakala bi ingili lakuwa Binzo kutule mwakutegera. Badu Allah, enteka tekala ya zina. Tula na abanabo. Oleke kusikiriza Allah maso ga abanabo. Fabasinga Allah tuwa musikiriza. Waimi lina maso ga abanabo kakasanti bionamu la benze. Kativa wa ganti ya haa. Bionabi kola. Ilongu ganti baanabambi. Bomaro kusala mwetegezi vya uliro ya gara. Zino kola anga waboda vya antisemi endita kwa baka antisesi leta. Tuberebe nkanyo mwana umu. Ka oja kunyo kutuzi nga kano kakakasa Allah tanatua Tumugambe fenanga familia atujembu pangisa Tumugambe fenanga familia atukena imbera jitutereleze Guliche mbanga mwagara ngate muna tegeza chitonde chona Musoka anga kutegeza mutonzi wa Ya maji wa wanaisiza Sawa loo chiti watu kufumitiriza Allah tuwa kuwela bubuna njizi wa Nadala mubitegeze dini Sawa Allah teko mkisambula mubwa fena Allah teko mkisambili moja fena Allah atakongisa muzadde ya fenna Allah atakongisa mufumbo kwa fenna Sabalo wechiti watu sonyi wengaba tonde bitu wako bie bisingo hunji Sabalo sonyi wengaba tonde bitu tawana kubie bisingo hunji Sabalo wechiti watu sonyi wengaba tonde bitu tawana kubie bisingo hunji Sabalo wechiti watu kolelele jananga kakisakachari uo Sabalo watu kolelele jananga kakisakachari uo
zala tokolere lejjana ngakisaka kyaliwo Allah twanguize byonna byetwetaaga okukola okuyingira ejjana sabala tukalubirize byonna byinza otuyingizisa omuliro sabala tukalubirize byonna byinza otuyingizisa omuliro sabala tukalubirize byonna byinza otuyingizisa omuliro sabala ekitiibwa maleka tuddira mu ngaabatonde bwe tubembera gye tulimu Allah tunia kyetwakola tusabala ekitiibwa tusonyiwe bwe tubembera gye tulimu Allah tunia kyetwakola tusabala ekitiibwa tusonyiwe bwe tubembera gye tulimu Allah tunia kyetwakola tusabala ekitiibwa maleka tusonyiwa tukyusize mu mbeera sabala ekitiibwa tutakuluze ku kigambo bwavu butukalubiriza okwetegekera okusinkana sabala ekitiibwa tutakuluze ku kigambo bwavu butukalubiriza okwetegekera okusinkana sabala ekitiibwa tutakuluze ku kigambo bwavu butukalubiriza mu mbeera y'okwetegekera okusinkana sabala ekitiibwa tugabirira olugabirira olunatebenkeza mu kusinza sabala ekitiibwa tugabirira olugabirira olunatebenkeza mu kusinza sabala ekitiibwa tugabirira olugabirira olunatebenkeza mu kusinza sabala ekitiibwa oteeka ebbaraka mu zadde lyaffe olitegekera obulamu obulungi sabala oteeka omukisa mu zadde lyaffe olitegekera obulamu obulungi sabala ekitiibwa oteeka omukisa mu zadde lyaffe olitegekera obulamu obulungi allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidu majid wa barik allahumma ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidu majid ورضى اللهم عن الأربعة الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك المشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين اللهم توفنا مسلمين اللهم توفنا مسلمين اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة إن صلاتك كانت على المؤمنين كتابا موقوتا